Akeezimbira nga kawagiddwa goodwill obulungi obuli mu buli tile nga zikoleddwa wano ewaffe ekapeeka era nga zikulaakulanya Uganda. Goodwill Great Tile. Baklara H batuna nokugula mayumba agawedde okuzimbibwa bagobane kubyapa wamu nokupunta ettaka weewala okubuza abuzibwa weekwate Baklara H Property Services. Nkwaniriza nnyo ku programu Akeezimbira akaseera kano kennyini nkukulisayo mu gabu Bukedde Shakura Nakandi ntuuse tuwayemuko ku nsonga ezigwa mu kweri okuzimba. Tulaba nti ebizimbe bisitukira ku sipiidi eya waggulu naye ate abantu bangi bafiirwa obulamu bwabwe mu bizimbe ebiyitiridde okugwa. Ebibuuzo bingi nga naffe ansa tuzifuna musolesole. Tubuuza abakola ebizimbisibwa amakolero mangi. Ebizimbisibwa bino biri katale bituukagana n'omutindo. Abaffe waliyo ekitongole ekiyamba okukebera ebizimbisibwa bino. We twagiridde ku bannaffe aba UNBS nga bano bakebera omutindo gw'ebyo ebiri katale. Ffe nga we tuli nti tutunuulira bya kuzimba, tulina omukyala omukulu gwe tukuleetedde Sylvia Kirabo yagenda okuba ng'atubuulira bo ng'ekitongole kino bataddeyo kwagala ki, budde ki okukebera ebyo ebiri katale nti ddala seminti yadde amakolero mangi naye yenna ali katale mutuufu era atuukagana n'omutindo. Neyungako tuwayemuko naye ku nsonga gye tutunuulidde ey'ebizimbisibwa katale ddala bituukagana n'omutindo. Tusanyuse okulaba ku pulogulaamu eno ey'Akeezimbira. Nsanyuse nnyo kyala Nakandi neeyanziza okutukyaza lunaku lwaleero. We twogerera kati UNBS mulimbikwekweto kukebera ebiri katale oba bituukagana n'omutindo. Ki ekyabaleetedde okuzuukuka nti yessaawa mukebere ebintu bino? Weewaawo omukyala Nakandi, kituufu we twogerera kati tubadde tujja nga tusindika abakalondoozi baffe abalondoola omutindo ku katale nga balawuna. Baatandikira wano mu kibuga Kampala ne balawuna Uganda yonna. Ng'essira ku mulundi guno tulitadde ku mutindo gw'ebizimbisibwa. Oyogeddeko ku kigambo kya sementi, oyogeddeko ku kigambo ky'emitayimbwa, mu obuteeka ze tuyita chain links, bino bye tukozesa okukola seng'enge, misumaali, byonna ebyo ebikozesebwa bannayuganda nga bazimba ebizimbe. Era nga Uganda National Bureau of Standards, enteekateeka eno twagikanyaako n'abo be tukwasaganya nabo emirimu. Okusookera ddala twafuna olutuula okuteesa wakati wa Uganda National Bureau of Standards ne bannamakolero nga bali mu kitongole kyabwe ekya Uganda Manufacturers Association ne bana ab'ebiduuka bennyini hardwares. Twafuna okutuula wamu ffe nga UNBS omulimu gwaffe kulondoola mutindo gwa byamaguzi ku katale. Era bwe tuba tukola emirimu gyaffe tufuna obubaka okuva eri mmwe bannayuganda be tuweereza. Obubaka buno oluusi bujjira mu ngeri ya kwemulugunya singa waba waliwo obutali bumativu ku kyamaguzi kyonna abannayuganda kye babasanze ku katale. Oluusi kubeera kuwabula oba kutuusa birowoozo byabwe gye tuli twateekawo omwaganya nti oba waliwo ensonga yonna ffe nga Uganda National Bureau of Standards tuli bulinalo okuwuliriza eddoboozi lyo gwe munnayuganda kiki ky'olowooza ku mpeereza yaffe gye muli. Kati ebirowoozo ebyo tuba tuzze tubifuna n'ebimu tubiraba wano ku Bukedde TV tibannange wabaddewo ekizimbe gundi kyayiise kyonna. Kyokka obuzibu obwo bwe bujja wabeerawo okufiirwa. Ekibi nnyo nti tulusi tufiirwa n'obulamu bwa bannaffe bannayuganda naye n'ensimbi zitokomoka ne ziggwaawo. Kati we twagira okuteesa okwo nga twagala okunoga eddagala obuzibu buvaawa.
Netufuna endowooza. Tube bizimbisibwa ebiri katale sibi tebituukagana na mutindo. Ekyo kyo si kituufu. Nga Uganda National Bureau of Standards, omulimu gwaffe ogusooka kwe kukakasa ebyamaguzi ebiri katale nga birina okuba nga bituukana na ki? N'omutindo. Era bwe njogerera wano, amakolero mangi gasukka mu 8. Kituufu. Getwakakasa ne tubawa n'akabonero akaak'omutindo. Tiwe tukwekebejeza bulungi, otuukanye ne byetaago byonna nga bwe byalambikibwa mu mutindo, era n'olwekyo tukuwadde ki olukusa. Ugende mu maaso ng'okozesa n'akabonero kaffe ak'omutindo. Akabonero ako bukakafu eri munnayuganda nti ekyamazima ekyamaguzi ky'oba osanze katale kituukana n'omutindo. Aho wennyini wetwebuuliza, akabonero kano mukampadde olw'okkakasa nti byendeeta katale bituukagana n'omutindo. Ne waliwo ebyensimbi we bidobonkana, nga nze omukozi w'ebizimbisibwa neefunamu okusikattira mu magoba ge nnali nsuubiramu ekyo kye nteeka katale, neesala omutindo. UNBS diweddayo okukola preview kw'ebyo byendeeta katale okkakasa nti akabonero kaabwe nkakozesa butuufu. Tulina department endala nga tebo omulamu gwabwe kutambula mu katale we twandiyisa abasirikale ab'omutindo. Tebo bagenda gamba kale twakukkiriza okola ekyamaguzi kino n'okiteeka katale. Naye kale katugende mu katale tulabe kye kiri kugula awundi. Kati bana abasirikale baffe abalondoola omutindo bebo b'olaba ebiseera ebisinga nti oyinza obutabasanga mu makolero, kubanga tulina abakugu abagenda mu makolero ne bakola assessment ne bagaba akabonero. Naye era olumala bamala ne baddayo ne banoonyereza. Naye era tulina abakugu abalala bo ng'omulimu gwabwe kulawuna katale nga banoonya ekyamazima. Wateeka katugambo oba sementi oba mutayimbwa butukana n'omutindo, gwe ngenda okusanga ku hardware wali ekamenya bigo oba mugayaza oba wonna mu kitundu kyonna ekya Uganda. Kakati bano abakugu bwe baba balawuna nga batambula babeera ne n'olukalala lwe bagoberera, ebyo ebikulu bye balina okugoberera okulaba ddala nga ekyakakasibwa nga kikolebwa kyekyo kye tusanzeewa mu katale. Kati singa olw'engeri emu oba endala tusanga nga si kyekyo kye twakakasa, awowoza otulaba nti ate ab'omutindo babadde wano baggaddewo edduuka lyange, baggaddewo hardware yange, banjagaza kiye, batutte ebyamaguzi byange, babiri batise emaali yange yonna bagitutte, banange munja. Kye tuba tukwagaza kwe kuba nti ky'otunda ku katale kirina okufaanagana n'ekyo kyennyini kye twakakasa ku ntandikwa nga tukakakasa okuvaawa eri ku kkolero. Wetwebuuliza, ebintu bino ebitatuukagana na mutindo ebikwatiddwa byo mubiteekawa okukakasa nti mubiggyeyo katale biteekebwawo? Kaakati wetukusanga ng'ekyamazima olinamu ebyamaguzi ebitatuukana na muti, kankozesa okulabirako okwa seminti oba mitayimbwa, kuba kati ekikwekero kyono kibadde nnyo ku mitayimbwa oba ne seminti. Twetuba tuzze ne tugamba akasawo ka seminti okateeseeko kiro aga ataano, abakugu baffe eno batambula ne minzaani eyakongonebwamu feera basaale mu kukakasa ebipimo ebikozesebwa mu ki mu kusuubula. Kati bwe bamala ne bateeka akasawo k'oku minzaani nga w'oli gwennyini hardware nga tupima, we ziba teziwera ataano tugamba buzibu ki obwaliwo. Era ekyo ekyamaguzi sementi aba talina mbeera ki ku katale, kuba naye aba tatuukana na mutindo gw'ebipimo ebya sementi. Katugambe emitayimbwa batambula n'obupima babeera ne tape measure ne bakateekako nga kuno okuwalambikibwako 16
genda okupima nawe ngoba teziwera agamba tekati awoba oba umuna Uganda ekitakirizibwa ngogoberedde etekali eryaba eryabaga enkola n'enkwasaganya y'emirimu za UNBS kati wetuba tubisanze tubikujjako netubitika netubikwata netubijja kuki kukatali nzikiriza wano wenyini kutwaleko mbulango baba kama baffe wetukomawo tukyali n'omukyalo ono Sylvia Kirabo twagala tumubuuze di we bakola check up kubizimbisibwa era lwaki bawa deadline ku bantu bano abakola ebizimbisibwa mu katale.